Nalabye abagwagwa mu bulamu naye ono mbadde sinnaba mmulaba. Ndabye abantu bangi nnyo abasiru naye ono baba agimmenye. Ono atuukiriza enjogera egamba nti bakadaama bonna baba baagwa eddalu baba tebategeera bulungi ng'ezaabwe zaavaako. Ono enjogera agiggyeyo mu full swing. Bino bye ngenda obagamba bisesa byewuunyisa era ogenda agamba ono abeera mu nsi ki mazima ddala. Tuyina Kadaama agamba nti Bobi Wine yamukwana. Bobi Wine president Kyagulanyi Ssentamu Robert agamba nti Bobi Wine omuyimbi ayimba ne Nubian Lee yamukwana. Agamba nti Bobi Wine tata solo yamukwanira ku Facebook. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu bawa babi Itungo Kyagulanyi mbu yamukwana besisinkana ku Facebook ne bamala ne bakyusa ennamba nti Bobi Wine buli lunaku abadde ng'agamba ono Kadaama baby bw'okomanga we Uganda njagala kukuwasa obeere ennamba bbiri yange. Obeere namba bbiri yange n'ebino ebintu tobiteekanga mu public tobulirangako muntu n'omusaagala bakunoonyerezeeko ebya ebintuukako naawe osiba obiraba. Bobi Wine ye muntu y'omu n'agamba Kadaama mukwano okimanyi nti nno eno tubadde mu lockdown siina bulungi ssente wabula nsaba onnyambiseeyo ssente ompole kitwale nti ompoze ssente nsobole okuba nga nnyongerezaako nfandinge abantu b'e Masaka abakoseddwa mu bijambiya. Kadaama n'akwata miliyoni nnya n'azisindikira ye gw'ayita Bobi Wine. Bobi Wine olwafuna ssente n'abulookinga ono omuwala. Ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Bobi Wine mbu yalya ssente za Kadaama miliyoni nnya olwazifuna n'amubulookinga ng'ate bulijjo abadde ng'amusuubiza okumuwasa. Bobi Wine tasobola kugatta ku Babi Kyagulanyi ng'amugattako omukazi ow'okubiri nga Kadaama. Mu bakazi bonna Bobi Wine baasisinkana abamwegomba ba Nadia Bwari, ba Genevieve Nagy n'abakazi abalala tasobola kuva kwabo baalabako adde ku gwe Kadaama ali mu Saudi Arabia ali mu kukuuta toyireti nedda mukwano ekyo tokirowoozaako. Njagala kubategeeza baganda bange bulijjo tuludde nga tubagamba nti ku intaneti kuno kuliko abafere ab'enjawulo. Omufere akuferera ku ekyo ki ekiriwo ku ssaawa eno. Sikando za Eddie Kenzo mwaziraba, eza Palaso mwaziraba, eza John Black mwaziraba ne sikandoz endala era mmwe temuyiga. Njagala mbasomeseeyo ekintu kimu. Omufere aferera mu linnya ly'ogwa serebu, aferera mu ba celebrities, oyo aba mufere ali classic kuba kimanyi abantu abasinga mwenna mwagala kubeera ba celebu naddamwe ba Kadaama. Mwagala ba celebu okufaako obufi kati kizibu nnyo oku identifying nti ono celebu waddala oba si celebu waddala. Kambabulire abantu bano babeera ne pages eziri known era nga nazo zikolanga nnene. Asobola okujja n'akufera n'olowooza kamiliyoni ankwanye, Bobi Wine ankwanye, kumbe oli ne Bobi Wine ow'omukatanga, Bobi Wine ow'e Masaka gw'oli naye yali mu kukufera essaawa zino. Muganda wange njagala okukutegeeza nti ono si Bobi Wine. Abayimbi bano be mulaba oba abacelebrities bano be mulaba balina abantu aba managing directors aba managing ebintu byabwe byonna okuli zi back accounts okuli pages n'ebintuntu ebirala. Omuntu yenna ali mu management ya Bobi Wine tasobola kuvaayo nti afera Kadaama. N'owawandiika message ku page ya Bobi Wine tegenda kubikulwa. Ba manager abakwasaganya page ya Bobi Wine tasobola kukuddamu yadde n'ekigambo n'ekimu. Njagala okitwala okuva erinze nti ate ne mu management ya Bobi Wine temuli muntu n'omu asobola kuvaayo nti nno afera Kadaama. Muganda wange oyo Bobi Wine gw'oyogerako wuwo wekka. Bobi Wine ayagala okugatta ku Babi Itungo obeere mukazi we oyo. Bobi Wine wo wokka si ono Bobi Wine w'eggwanga ffe gwe tumanyi. Ekintu ekyakyo njagala obasomesa, njagala okubategeeza nti ba serebu tebalina njawulo nnyo y'amaanyi naawe mukwano. Serebu asala ezzike n'alisaasaanya nga ggwe w'okikola. Serebu alwala olubuto, alwala omutwe, alwala omusujja nga naawe ebizibu ebikutuukako mu bulamu n'ebimutuukako. Kino kye mulaba kye mwegomba, mwegomba image ya muntu nti olwa marketing gye bataddemu ne brands ze bayina ogenda kubanga ojibwamu endowooza gwe gy'oyina okulowooza about that person olowooleze mu ndowooza endala no falling in love n'ekifaananyi. Ky'ovola bono muganda waffe ali desperate nnyo kulwa Bobi Wine. Lwaki brand ya Bobi Wine ne demand gyaliko essaawa zino? Gwe muganda wange gye weegomba.
nti esawa zino Bobi Wine ne bwagamba bugambi nti neetaaga abantu 10 abagenda okujja okunywa omukojobo gwange, abantu bonna bagenda kujja. Lwaki? Demand jaliko, market jaliko, buli muntu ajja kulowooza nti eyo chance nti Bobi Wine esawa zino ne wakwata katima mu public, abantu bagenda kweyansa. Kajja goinga viral, bamutwala ng'omuntu atali wa bulijjo, bamutwala nga ekintu ekyebbeeyi. Ky'ova olaba gwe essaawa zino ogamba mbu yakusuubiza okukuwasa, essaawa zino Bobi Wine yali mu bulamu bwo, gw'olaba yekka, gw'olowooza ekintu kyonna kyonna ekikwata ku Bobi Wine kituufu. Kumbe ebintu ebisinga bibeera bya bulimba, biba biteereddwamu ssente, bisobole okuba nga bitunda oyo omuntu. Chovola ba ebisera ebisinga omuntu agenda nagwa mulavu kangambe ne kamilioni, ng'ogudde mulavu ne kifaananyi kya kamilioni okuli eddoboozi lye ne appearance ye. Nti kamilioni esawa zino nakubya ama t-shirts ng'agatunda milioni emu, abantu bajja kujja bagagule, ng'oli alowooza aguze kamilioni. Nti esawa zino Bobi Wine asobola okubisa ebipande ng'agamba buli kipande kya milioni 15 abantu bajje bagule ekyo ekipande, n'otuka mu nyumba y'omuntu yonna yonna ng'eriko Bobi Wine, bisenge bibuliri biki underpart byonna byonna nga bitaddeko Bobi Wine. Nti ye demand eriko, gy'essuubi gy'alina esawa zino. Nti Bobi Wine esawa zino ne bwakeera ku makya n'afuka ku kkubo, abantu bagenda vud namba bamweyanze, weebale kufuka ku kkubo lyaffe, eyo gye bayita demand. Nti abantu banene bagenda ne bemaketinga, n'akuggyamu gwe ky'olina okulowooza, n'akuteekamu ye ky'ayagala olowooze. Ky'ova olaba abafere baneeno bakozesa nnyo demand eriko. Kati Bobi Wine demand eriko, nti oba omuntu amukozesezza bulungi oba mu bubi asobola okufuna ekyo kye yeetaaga eri omuntu. Naye mu biseera ebisinga mwe abeegomba baserebu ne batuuka n'okubafera mu mannya nti nze Eddy Kenzo nawe n'okkiriza, oyinza okutuuka ku Eddy Kenzo owaddala ng'akuwadde obudde, ebigambo byavamu n'obeera disappointed, ebintu byakola ne bikuleetera okubeera disappointed, n'ogamba ono akola bw'ati, n'otuuka ku kamilioni ow'obulijjo gw'olaba ku TV n'ogamba ne kamilioni bulijjo awemula, n'otuuka ku babi n'omusanga ng'alya chapati n'oga ne babi alya chapati, kyekyo kyentegeeza. Aba abantu ababafera nga babaferera mu mannya g'abaserebo basoma bwongo bwammwe, nakikyolowooleza oyo omuntu. Ekyo ekintu wamu n'akigaana temugenda kuddamu kuferebwa, mutandika okubeera serious bantu mweri ssente zammwe. Naye nga nfundikira nkugamba muganda wange Bobi Wine owaddala tayina budde, era toddangamu n'okyogera awantu wonna, tayina budde, tasobola kwana kadama. Tayina budde bunoonya bakazi ku intaneti, abeera busy. Wabula bannange, Uganda ekyayina ebizibu bingi nnyo. Naye mukwano onsesezza indeka, onako olala tulekeemu, tojjanga tugamba ebyo bintu bya kisiru. Tokiddangamu. Naye nga mukwano njagala okukutegeeza oyo teyabadde Bobi Wine, tasobola kukola kintu ng'ekyo. Fuba okulaba nti onoonyereza Bobi Wine ki eyakufeze, Bobi Wine ki abadde ng'akusuubiza obufumbo. Naye n'owaffe gwe tumanyi ogenda kutusonyiwa, otuleke bulesi, otuyambe oleme na kuddamu byogerako. Yes, amanya ensigadde yenze Shila Aditah.